Oluvannyuma lw'okuwummulamu okwo nyongera okujjukiza nti ekyali program abanoonya nange Philip Kaggwa okugikutuusaako. Kankutuuseeko mwana wattu eyakoowa okweyogeza yekka oboolyawo anakkolera. Amanya gange bampisa babiri Mariam Bela Nansana naye banzala Kamuli District. Imishala Musoga nasomako kutuka msini yatu ndine miaka abiri sizalangako mwagala we bituse amazima omwesiga. Njagala omwami atya Katonda, sifayo ku ddiini kubanga nze ndi mukyala asobola okukyuka. Njagala omwami nga omwami agenda okundabirira, omwami alina laava, alina keya, nga agenda kuntwala mu bazadde bange, omwami ali redi ogenda ku musaayi kubanga nze ndi mukyala ndi mulamu, saagala musajja mulwadde. Njagala omusajja okuva ku myaka 28 okutuuka ku myaka 35. Naye sibikedde, njagala ntandike obufumbo nga nkyali nzaale ku baana munnaaye. Myaka 2 musajja tomukaluubirira? Nedda bambi, kubanga ndi siriyasi ng'omuntu. Nze ng'omuntu neteesiteese okuwa omusajja laavu kubanga bannaye ndina laavu. Neteesiteese okumuwa laavu, okumuwa ekitiibwa, munnaye banzala ne laavu. Bagukoze bulungi, bankuza. Nze bankuza. Saagala musajja alina bakyala bangi. Njagala omusajja nga nze mukyala we zekka. Ne waba kale nga yazaalayo ng'alina omwana we omu, nsobola omukuuma. Ndina empisa, siyomba, saagala musajja mulimba. Nze ng'omuntu saagala musajja mulimba. Njagala omusajja ow'amazima, nga tewali kyankweka ng'omuntu. Bannaye ebisinga okumpa essanyu, omusajja nga nfaako. Oboolyawo kale nga akuleeterayo obulabolabo, ng'akwagala bisha ebyera, nze bye nsinga okwagala musajja kunjagala ennyo. Nze mutegekedde okumuwa omukwano, okumuzaalira kubanga sizaalangako, naye nzaala. Mutegekedde omuzaalira n'omuwa laavu, okumulabirira nga tajula. Njagala omusajja omutinitini, bannaye nze mulaba ndi munene. Saagala musajja munene, bannaye omunene ali eyo tonkubira essimu. Saagala omusajja ali potebo nga muwanvuwanvu, saagala musajja ate mumpi nnyo. Ate n'ekirala mukulu Kaggwa, omusajja omwavu ennyo tankubira essimu bannaye. Yadana saagala musajja mwavu nnyo. Njagala omusajja ng'olinako kale ku kasente. Tugenda kusukwa nga nfunye omwami antegeera nange gwe ntegeera. Kigenda kusukka era omuyaye tonkubira. Bannaye ndi wanjawulo era omusajja agenda okunewangulira yeesiimye kuba ndi mukyala wanjawulo. Laavu, keya, empisa byonna biri ku nze. Yesebo Katonda kye yakuwanga ekirabo. Nze
Dinebye jagulo binji kwegambanza mbiri gwange gonna. Mukama yagumpanga ekirabo kubanga neyagala. Abaneetaaze banfune ku 07 57 92 98 25. Era njagala funo ya matira. Okuyiga tekukoma era tekugwayo. Mu kaseera kano kankutwali butereevu ewa ssenga abeeko by'agamba. Abalabi baffe aba pulogulaamu yaffe ey'abanoonya bannyabo ne bassebo mbalamusizza. Amannya senga muzaana ly'eddoboozi. Olunaku luno tugenda kudda ku mulamwa guli gwe twayogerako emabega. Yate bwe biba ebipya ebikadde tubisudde bannange tugenda kubipya. Tuyiza ne tusowagana ne bannaffe. Munno n'anoonya waakusonyiyira. Mu butuufu naye n'anoonyawo ne wabula. Okugeza ng'omwami oba omukyala. Omwami bw'oba onsobezza kiki enteekeddwa okusinziira nkusonyiwe. Aha, waliwo ebintu ebitasonyiikika. Omukyala onyiizizza omwami agenda kusonyiwa atya? Njagala nkutegeeza omukyala ndaba essaawa ya leero. Teri musajja agenda kukwatira mu bwenzi. Buno obwenzi obwakukunadde nze ngenda buyita bwankukunala. Obugenda butabaala buli maka g'abantu. Omwami oyo ayinza okusooka n'akwekkaanya gw'omukyala nga tomanyi. Tubalaba bangi babatega obumasi mu mayumba. Waliwo pulogulaamu z'olaba nti omwami n'asaba bamukettere mukyala we okukakana ng'abakyala bonna mu mayumba batambuze. Omukyala oyo abayinza omukwatira mu nsobi eriyo abaami abaatuuzibwa. N'agamba olwaleero luno omukyala wange kamusonyiwe ndabe oba anaakyusaamu. Omwami agenda okwekanga nga kiri waasi. Omukyala ensobi gye wabadde mu jjo gye waddiŋŋana ogenda okulaba luli nayogera ku basajja buno obutembeeyi obujja mu mayumba ng'omukyala ogwirana n'obusajja obwo obutembeeyi. Omukyala otandise funa babbulooka abakuseetingira abasajja abakyala abo abaalemerwa abaalemererwa ensi. Omukyala oyo atalina musajja bw'omusanga mu maka go ng'akwataganye ne mukazi wo kiba kizibu nnyo mubuulira emboozi etambula. Era ajja mubuulira mboozi za bwenzi kubanga naye talina amusapootinga. Omwami bw'oba osanze omukyala wo mu mbeera eyo oteekeddwa kukola otya? Tukwegayirira taata nti omukyala bw'aba atandise okufuuka omuyaayu omuyaayu gwe gutya bw'obeera n'ekkapa mu nnyumba ekkapa n'etandika okufulumako ebweru n'esangayo ebifi by'ennyama bw'etandika okubirya nemala okudda mu nju yo nga mu nju yo mubeeramu mukene kapa ekikyali kizibu ogimenteininga. Eba erowooza bifi biri bya nnyama. Kakati ye mukyala ono kano ka pulogulaamu nkakoze nga kaffe abakyala kiyitiridde. Njagala nkutegeeze gwe omwami andaba bw'osanga mukyala wo ng'emikwano giyitiridde gy'abakyala tukusaba n'obuwombeefu obuyitiridde. Gwe omwami ky'oteekeddwa okukola omukyala oyo mutuuze omugobeko gulupu z'abo abakyala. Abaami nammwe tubagamba era nammwe bwe kiba kiyitiridde nga gwe omukyala olaba omwami agattanye emboozi n'abakyala oyo tatera kuba musajja. Era njagala ffenna tukitwale ntuteekeddwa okusonyiwagana naye omuntu omwenzi tasonyiwaga bannange kikyali kizibu ate omusajja asajjalaata naye omukyala kikyali kizibu omusajja okukukwata billa n'akuddiramu. Bannange njagala mbategeeze omulundi guno tumaliriza naye nsaba n'obuwombeefu obw'ekitalo bamaama twerekeremu obusajja obucapati obwo buve mu magulu g'abakyala. Neeyanziza neeyanzeege nze ssenga muzaana olwaleero sifunye essanyu olw'okuba twatabusa abakyala. Mukama Katonda abankuumire tusisinkane nate olw'omukaago olujja. Mwebale nnyo nange kanzire wa Haji wange. Mwagala nnyo kuba nkuumidde ku mutindo. Mwebale kutambula wamu naffe ebbanga lyonna lye mmaze nga mutulaba ate nga naffe tubaweereza. Mukola ky'amaanyi nnyo. Kyogala bbangaliza omwaka omujja gubeere gwa ssanyu era gwa nkulaakulana ate nga gwa mirembe myereere.
kama si uliyalo mubere bulungi mwera omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe ku programu abanoonya bukoma kukwataganya n'abo abatalina baagalwa tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye.